Sajja babiri nabalabako, twasinkana mu kuziika, story ne bagitubuulira bulungi. Allah yasitulako omu namuwa esente mu famire. Wamala omuwa esente nga yalagira mu famire, mukimanyi mu famire alina sente yayogera ne wallahi Allah n'aziwa omulala naye n'azifuna. We baba babiri nga balina famire mu sente, batandika okukubagana. Naga lwaki oyo ayogera nnyo nga nange nina sente? Bambi akaana akabali wakati, muganda waabwe yajja kono yasembayo okufuna sente, namuga, "Muganda wange, nkusabayo obukadde 4, nina byenjagala okukola bumpole." Namugamba, "Obanga oyagala obukadde 4 mbukuwole, genda ewa muganda ffe gundi, Allah gwe yasooka okuwa esente mu famire, gwatera okubeera okumpi naye, ondeetera obukyafu bwe. Wobuleeta wano, ngenda obukadde 4 buwi, ngenda bukuwa buwi." Omusajja n'agenda n'anoonya obukyafu, naye kuba mu mutima gwe nagamba, "Ono omwana wa maama bwe twayonka ebbeere erimu, omwana wa kitange, bantu mu bukyafu bwe baagala kumuloga, ate nga muloga muganda we yennyini." N'atenduwalirwa n'agambako omuwalimu, "Namunnange, muganda nge yantuma obukyafu bwagundi, nkola enkya?" N'amugamba, "Ah, buleke, tobutwala." Then ebbanga we lyayita, n'agenda ew'oyo omusajja yennyini gwe bamutumako obukyafu, n'amugamba, "Munnange, okimanyi gundi yali antumye obukyafu bwe ng'agenda kumpa obukadde 4?" N'omuga, "Okakasa?" Namuga, "Okakasa?" Nti, "Nkakasa." N'abala obukadde 8 n'abumuwa, n'amugamba, "Ddayo ondeetera obukyafu bwe. Oyakutuma obukyafu bwange, genda ondeetera obubwe. Wonaaba obuleese, nja kukwongera obukadde buli bwere 10." Musajja ate naddayo ewone yamutuma obukyafu mu ntandikwa, ali natandika kunoonya bubwe. Ze famire zetuvaamu. Nanoonya obukyafu paka bwe yabufuna. Bwe yabufuna, n'abutwalayo, namugabwe buno. Yamubuuza ebibuuzo bisatu. Yamuga, "Okakasa omusajja yakutumako obukyafu bwange?" Nti, "Nkakasa." "Okakasa yakutumako obukyafu bwange?" Nti, "Nkakasa." "Okakasa?" Naga, "Nkakasa." Namugamba, "Obukyafu buno bumuddizewo, mugambe bwange, wadde bwe mugambe bwange." Musajja nazzayo obukyafu obwo, namugamba, "Buno obukyafu wabuntuma." Musajja nareceivinga obukyafu bwe bwennyini. Wallahi, n'agenda neyeekola ekintu kyeyali agala okukola munne. N'atuuka ekiseera n'abeerawo nga takyasobodde okufuluma okunoonya 1,000. Munne najja n'amulambula kunaga, "Gwe bino byewanjagaliza, muganda wange, bwe tuyonka ebbeere erimu erimu, jama, bino byewanjagaliza?" Famire yonna yamusalira omusango, nemugamba, "Oli mukyamu." Temwekulubbeesa ku bantu abo. Allah atuganye, mubabulire ekituufu ti gwaleese amajini mu famire, gwaleese obuzibu mu famire. Era obulwadde bwamuluma ne bamukwata paka ku kijja nga balinda kufaakwe. N'ensi gye yatambulira, wallahi, Allah yagera anti ono omulamu yeyasooka okufa yafuna accident. Waafa omusajja oli nefutwali, yagamba, "Onsitule muntwale ku kabuli gye tugenda okuziikako muganda wange oyo." Yeerooga ye kennyini, n'akwata amabulooka 3, mayiti tugireeta etunudde waggulu, tugiyingiza. Wallahi, nga n'agasa bulooka tagalina. Ebulooka erisooka ku lubuto papa, eryokubiri papa. Obukyayi obufaanana bwe buti eri munno paka newaba afudde, naye nga gwe yali atamwagaliza. Agatima ago lwaki tetugajjaawo? Twetereze bajjama, tugenda kuwangula. Oli ku kikyamu di, Allah yabaddeko ku side y'omuntu omukyamu. Baddu Allah, tutereere, tutere mu nterere entuufu, tulekerawo okukosa abantu. Tutye Allah mutuufu, okumutya teri agenda kuba mabegawo. Mutindo TV, the best online TV.